Shata Empire abana nange kwetuli nenga lero mwana embere eriwo sibye bya bulijjo mwana sibya sanyo musajja mumula basoko musembeze musajja olabeki ekyatuuseewo mwana kitegeera musajja wadde ku mirimu gyawo ye kinjogera bingi nga waali jajja bba mukire kitya mwana akyekiriwo mwana anti abaasogaba tano ndi solid basajja bankubye emisumaali bo bankubye naye era anti agamba omuntu afiira ku magulu nga woli okitegeera babasajja bankubye mbadde mpita mu kisenyi ayina gwe bayita komanda mudogo ngaye ne bakyalibe banvudde mabega ne bankuba ndowooza olwo amaaso sikyalaba ali eri ttaano bino byosasuddemu ebbanga lye mbadde nga nkukolera ku bibi byokoze ku bibi byetwakola ku fangoni n'ebibi byokoze saasobola kutaako wadde n'ekimu just okweyawulako n'okweyawula ku ndowoozayo n'osindika banigabo ne bankuba nga ndi ku byange mu tawuni taano weebale nnyo kyokoze naye katonda ajja musasula katonda yajja musasula nze siira kyamugamba kubaga sikyalaba ekyaddala okitegeera amaaso gonna bagakubye babadde bameka zibadde piki bbiri nga bagala kuba muntu mujajjabbaabwe gabagana kunzibako na piki yange sikyalaba ebirungi byonna byemukoledde kubanga ze tansasulangako asasudde kunkuba lwakuba nayogera amazima ate olaba ebibi byetwakola ku fangoni tewali kibi kye nali njogedde jasi omugambogamize nkweyawuddeko kyekinkozeseza binoabasajja nemubakubakuba nabo balina bebogerako ebibi nebasanga tebabakolaki tebabakuba webale nyo kakukala n'omuntu n'endowoozaye kiba tekifuuse kya lutalo okitegedde waka tujajja bbaamu okuvayo n'ayogera nti avuddeyo aba akoze eki olina gwe wali okubye siina gwe nalinkubye siina gwe navuma vidiyo ze nakola siina gwe nakolaki gwe wavuma wadde okulengeza ate sebo ali edyancojja yeyankiba mu ghetto ate nga newe bamuzaala nkolaki omanyiwe bulungi taano ebi byetukoze alien ebi byetukoze naawe ate kyekino sewo kino osasuddemu ate nga ebi sibyogeranga nako osasuddemu bino byakunzima maaso mwana ize naye ffe tukulaba gyolaga olabayo manaja Julio amawulire gakusanze wagana gajajja bbaamu amawulire mbadde nva mu tawuni nga nakatuka emakindye nebankubira essimu shata gwe mwenyini gwankubidde tekyamazima nonkubira nongamba jajja bamu afunyemu obuzibu ali mu ddwaliro nenkubuza ddwaliro ki nongamba bangambye awo mukisenyi n'essimu yekweri nenkuba ku ssimu jajja bamu nebagikwata omusajja nagikwata nangamba jajja bamu ali wano mu ddwaliro mukisenyi nga ku basitamino waali ali muddwalirokati nze ndowoozezza kale bino oba afunyemu obuzibu nga bya bulijjo ngenza otuuka ku jajja bamu amaanyi gampedde nekyamukisa mulungi sooka okwebaza mukama kuba nze ebyabanigambi maanyi byetukuliddemu sooka okwebaza mukama jajja bamu okuba nga buno obudde akyasobola n'okwogera nga amaaso gazibye era abanayuganda bajagalaba era naawe ogalaba shata nenyindo agikutudde feesi wetuse mu ddwaliro abasajja abaŋŋambye oze jajja bamu wuuyo musanze omusawo amukolako ne banga piki eri ku poliisi abaana bazze zibadde piki bbiri kuba abadde ku sini baŋŋambye mbalabye piki zibadde bbiri bamu abadde ayambuka abamanyi mu kisenyi eno gyetuyita muzenkoko ng'oyambuka oddeawo ku basitamino aha ngaayambuka bali badde bakkirira kyakadde bamwetekere badde bamugoberera ne bamukiika piki ne bamutomera jabbamu n'agwa bo batandikidde okuba kubajjukira ziri dipo zonna z'abayaaye abantu era babasobozi oba kitegeera kati bagenza olaba bakuba omuntu wa boda alimu erementi ne bajja otaasa naye ng'ono erementi bagijjeko bakuba maaso bakuba abantu ne bamutaasa we bamutaasizza omuvubuka nagamba munne kubadde bamukutta omu komanda mudogo omwana bajja tulya tumaleyo biki ne badduka ne balinya piki ne bakolaki ne bagenda kitegeera shata
Neche mba waka bangewe mba waba fango. Awe njini mba denge nakubu za kati mtu wenubigenda koma wa kwa tipeta nisa no kuiwa umusai chiri chitia. Ebi mtu bino kibiso wala koma. Wanze nkuli demu geto. Sina chihundu na chimuche nina. Cha geto ngatemba demu mbeda ya geto nganine wali batopo wa bechibi. Ngansobila nesimu yange yebe insobila mune senteza ange. Kedi yari ankubi. Ule songa sizole ya. Ngatemba nkuli demu chi. Mugeto. Katibi sora koma. Ale sina mtu wa fango ni kwekena sanga fani, fani wa fango ni. Oba mtu wa fango ni wazo ya fiki Gaza. Nize mkube. Oba muataki inge. Wabulo kutani kila koyo mudonga aliyeni. Aliyeni yo mudawa. Kupaya katibi nubiakula. Chata chena gamba ya jamu geto tuwa ula ya ula munga wana bachi. Bageto. Wa fegaza. Kwa hivyo wachariwa mwemu. Fegaza detuluana gana wachariwa fango ni. Ababira kwa aliye ni banji bachariba njogira na wone ku WhatsApp ne simu tuwe kubira siba ina kubuchi buzivu noyo mudongo ya tuwa ula ya ulamu tetama zima tebigenda kuma shata ukutandikira kubonaba na bafangoni ababira na aliye ni tuandikira kujaja mudoga kubye bamu tebigenda kugwa tugenda soka tubise mateka. Au wenyini ulea soro kubuza nti msaji ya kubidua mwagenze oku polisi ne mulopa bichichiri chiti yao. Jajabamu olumuje kukundi kudua liru kubo msawa ngambi. Kumanda mdogo tumumanyi bali ba mujanjabi deko ne wano bamu kuba mubu justice ngaba na isi wawinze ya mujanjaba. Ni ya tusiza mune kuchino umusawo nsano mukula gomu chara. Chitegera. We muje wengiri pichi jibadeba jitute kupolisi. Ningenda ku polisi yao baba jita kumuzana oshegedi ningenda ku polisi okumuzana ndabe pichi we kulachi afande ku kungamba omuntu yaisidwa bubinyo kuba ne yesc wadde mukole statement kibadde kitya kitegera jaja babu nakula statement ni bamwa ne reference ni papula bi unabi ina medical form eluge na bijuza tudilinge no mtu akozechi amukubye komanda mudogo yasokibwako gobe kuwa yabadde mu action we bali nyo ili byona we bilisha ta police tugenze yo nganda ange uno mute mudwali la muza mudwali afune treatment ya amanyi chamukisa mu bichi nkoze we ngamkama ange boss wange fiki Gaza taliwo ali ku mini muja ina jali ali mbali yagenze kola taliwo na inga wa meni mwana baby ugenda maso jajia bamu saja taina buzibu saja kola TikTok koze na alabi samu vichi vichi na inga taina kwa kola siku labisa okwe ya ula kundowoza yo tichimfula mulabeo na bagamba na kugamba bongi lo kundomela na bagamba atesi bakubye nyombu nomba kubye neka sana atandi kukuba ngapisa wakati tano wallahi kati ndozeza kukufa kubango oso okutunula yoko munta anachitegeza omudongo akoze kino necha sokola chi aliye ni alichali wonga mubadde mwenna no mwauna kana okati sawa zino kicho inzo mugamba yo kwa uliali tano bakutusiza ko kino kwa waya ukanye naye aliye ni bako chomugamba aliye ni chenso mugamba sawa zino nsaba Allah buli chokola akule mbere sina cha mugamba cha amanyi kubanga na mubelerawo bulichimucho nana chimukolera chiangama ngomukolera naye wabaso okunsa suza bino ngate sina chibiche nayogera na gamba yakana kundoza yotaba mulabeo manager Julio tewali wonte kateka za kola mirembe wakati wa Gaza ne fango ni kwakate bintu bilabika bisusse yatowe byandikomie ani shatangawe gamba biba denga mbigambo ngate wali nyo action ekatu bantu batana so kubwa ani kanize ngawe gambye femini mbe tujiteka okurwensonga waveyo mwana wafango no wafani wafango ni agamba ntine era nzabe Gaza abansanga ni bankuba walio mulabye yo fogwa soka era twajja video za sembe wazira ba bakuba fani wafeja ni ngajesa ina robot ya uliza music wa Gaza ni bamugaga kupotea nyimba za Gaza ni bamukuba chamkisa mulungi lero bakubyo omuntu eyali akoledde ku muganda we kubaliye ni muganda wani wabamba muganda wa eyali bakuze bonama nje bamuzika mwenye wala abadde abakolero obujulizi weraze bamusanze ni bakola ki omuntu omukuru alieni kwa kati bosi wange fiki changamba chonna
chenta ambulida ku. Sinza yeah. kola chintu chona chigena nyiza fiki. Kwanze fiki eno Gaza. Taswa kukiriza chintu chona mm. oba kusanga fani wa alieni mukuba. Mm. Oba mkwano kwa alieni. Taswa chukola. Chitake. Tisobola. Shata no utaro wali ema chingi. Mm. Alieni yaduka. Mm. Fetua sigala neba chariri. Netuwa mm. tunu. Nga yadusi. Mm. Netuwa tunuri. Mikwano ya fetuwe manyi. Mm. Usege la tulibaru mm. Uganda. Era teri kwetu akubako, teri ya tukubako. Ukategela shata. Katuge na ita mateka, kula jajabamu. Uwe nsonga bakubiani. Jajabamu. Bakubiani. Jajabamu. Enzo kutandika noru alero. Sazili meka. Sazili mukaga nda chika muenda. Bulazo ulambu wange. Ulambu wange wabei shata. Ina wana, nina mama wange, nina mikwano jange chukolachi. Yenari kera kumachana jaa. Agenda rumba juu ya sejua sepi mambira muta unibuli runaku mbire machi ndibuli runaku deyide sigena kwe pima sigena kwe kweka segera kuba alie nina gamba sigeto yutu ya jatua ya alwa ya kolachi ya uramu ate mudongo blanga waka wangewe muwa agambe bataba nibe tiba damu sanga bantu wa Gaza kuba kuba wabai inachatu banja Avea gamenti Gaza wankola chino. Kwa fetu wa mwaya ukana kongono kujaja bamu wa gami. Ya ukana kundoza utaba mulabe uo. Kwa fetu wa labi ebigendi wa. Ebigendi wa abwe bidala. Nipi ya febichi. Netubye sonyu wa mumirembe. Kati ndoza. Biewe iba deo mwana lero zili saa muka. Zili saa muka nda chika kumi. Saja wa mkupe ronde. Zili saa wanga wa satu. Nda chika anga abili. Zili saa wanga bili chitu nduwao. Wafunye obuzibu wadali mudua lero. Ya kavayo azewa ne Gaza afunya obujanja bilata nabakutana bakuterera labagenda muongera yokola chi kumukufuna obujanja yobukola chi busemba nenganze nganza chengamba mwana shata bachali bafangoni wabawe Gaza temwesanga ali mutanika kuba bantu mbora kubona koze kino bora kubola yakoze chiri icho si chakabi mwana okitegera ulaba twazo ganyako abantu ba people power we bale nyo okitegera Ngo mkuru yenjini ya wawoda tuwazo ganye. Na enze ona kuna kakasa muna abana wa people power tegea. Na sanga Gaddafi. Gaddafi okuzo ganya kwenye bazo ganya. Manyo ya ngamba. Ya ngamba katiba mwe ya nagusola kuko onako. Manyama gezigo. Bechiri. Na agamba mwana. Ayawu kana kundooza otaba mchi. Taba murabe uu. Na ngamba jajabamu. Na ngamba respect. Na ngamba nuku ngamana. Mubeno musajja mumuli tegera mazima muri kola chi muri wango muri komao kati okumwea ula ko ne tegera mazima ateye kati bebino byakola bako na bukonyo okitegera nenga sicha kayikwa ona gula olu talo boy bijja kuba atebiralamu okitegera ogama ndugenda kusanga wachali begazo bakube no basobolo kusanga kwani bamu nayo go kubya ina mikwano je aina baganda be okitegedde arenga basobolo kula okole embera yo nasomwana Tuwebele muwa meni, vidi agenda koma, tegenda agenda nyo maso, saji agenda mudua lila umulimba mujanjabe, tulaba techi da kencha.